emotoka byomusenyu bijja ekuba byaliyonoona bisimyemu ebinnya. Abatuuze n'abakulembeze mu ggombolola y'Enkozi mu Mpigi disitulikiti bagadde ekkubo emmotoka ennene ez'omusenyu bwe ziriwo mu ggodde. Emmotoka zoonoonye ekkubo erya Nasiita gye basima omusenyu. Abaana abavuga emmotoka ba myaka 15 bannannyinizo bazireeta ne bazikomya ekakono ne baziwa abaana abato. Abaana abato be basinze okuleeta obuzibu, tebalina pamiti, tebalina we bayigira mmotoka, tebalina we batandikira kuyiga mmotoka. Omwana muto bw'avoona omusango omuteekawo. Ate banga ojjanga otise bw'oti ng'oliwa boda otise fojja kulindako otuuka walungi yajja buzi bakana ngaodduseeko bikimugisire mugisiddere mu kiwonko yayite wagende misango zikyama n'olwekyo fe tusabye ekkubo liggalwe olwoka tulina okukola kitebiro kye tukunamu ekkubo gavumenti yali atuteeramu ebigoma mu kkubo abasino tulaka babyasa byonna tetukyalina ekkubo lina lyatika amazzi begafa eri gajjula bujuzi mu nyumba z'abantu. Francis Buye Filemoni, ssentebe w'olusereyokusatu mu Nkozi, agamba nti ejjoogo ly'abavuga ebimotoka ebisomba omusenyu lisuse. Tusalawo nti okutuuka ennaku z'omwezi abiri kuba twabawetubadde na ebbanga erimala singa beera nga tebeetereezezza tebakoze ebyo byetwabagamba okukola okulaba nti ffenna tubeera nga tetunyigirizibwa bwe zinatuuka ennaku z'omwezi nga abiri nga ebyo byetwateesako tebikoleddwa ekyamazima ekkubo tugenda kuzzako siteepu. Abatuuze bagamba nti ebimotoka bino bisomba omusenyu naye tebabiganyuddwamu. Wabula kyetugabanamu kwonoona bintu byaffe nasanga ekitooka ekyo nakinnya nasanga olujja n'alulinnya luli yali atomedde n'ennyumba yange. Ebimotoka biyimirizibwe abatuuze nga bannannyini bubanja bafune obwenkanya. Temulimu yadde akaana, yadde atunda capati taliimu, yadde atunda kabalaga taliimu, bonna abantu abakola mu kirumbi baabalyaita bulensi. Emmotoka ezi gye zaali ziva chairman tugimulaga yatuuza mwateeka y'amayinja kati netugamba ffe abanaku abatazimbisiza amayinja tetujja kubeerawo. Abakyala bakaluubirizibwa okugenda okuzaala. Luli abakyala abadde bazaalira ku ddwaliro ngaera basobola okukola ki okutambuzibwa, naye kati abakyala bazaalira mu byalo aye ne bafuna obuzibu fe abakulembeze ate netutoola akasente ate baneetumugyeyo tumutwale ku ddwaliro bwebwe obuzibu bwange bwokka. Abakulembeze b'ebyalo ne gye buli eno tebamanyi kyakuzzaako. Naye bwe butuuka ekiro bongera ebigambo nga bwe baagala ne bagamba tebalina kye bajja tukola twegaziyiriza amaki era kye boogera bakikoze. Ekkubo lino eddene liyisa abaana b'amasomero abato. Omusomo ogenda kuggwayo leero oba nkya gwa myaka na myaka abaana baffe bakyasoma. Ekyo mukitunuli nti ensoma okeezo nene zijja nnyingi ate eriyo obwana obuki obuto so sina kuba likiwa neridda wansi ali bantu bangi. Kijja tuyambako okuba nti nno accident sinabaana ffe okwagala kugenda ku ssomero kibanguyi. Tubagamba ekigambo kimu ebigoma babizeemu bamala okuzzaamu ebigoma kkubo balikole olwo batandika okukola naye nga tebalina kye bakoze banoonye ekkubo eddala ebanaayisa omusenyu. Waliwo n'ekkubo eddala eriva e Lutete mu kirombe kya Sebalamu ssentebe Buye eryeweza okuggala singa tebalitereeza nga bwe baasuubizza. Mbasaba ssebo ne bannyabo ebizibu byonna nze erinde sendigadde era bannamawulire abadde wano nde sendigadde kati mbasaba basaba mukulu wire mbasaba lino ekkubo livunaanyizibwa ku nze era bwe mugamba simanyi ebyapa bikibeera lino ekkubo nze ndagira gano gaggombola nze ndagira nze minisa wax nze chairman nze ndagira nti lirimu senga mwajja ne muli sabanzi nze nandibagamba ndi mukole ki kuba teryambuuza bwe buvunaanyizibwa bwange. Abatuuze baagala bannyini birombe batereeze amakubo era maneja ategerekese eka erya Mubiru yetondedde abatuuze n'alaga kye bazzaako. Wakati bakama baffe nga batukwasaganyizaako abeyo aba gavumenti naffe kawefube yenna tumukola era tukola ekisoboka okulaba nga obukosefu bwonna obuliwo enfuufu n'ebisoodo era tubikola ki tubitula ku nfeeko. Mutalemwa Kizito Vicent, Soroti TV Omunyo.